abakwatiddwa poliisi kuli kulima Godfrey n'omulategerekisa ekirya kiboneka nga bano bonna baluganda lw'omukazi Kayagate yali nyina w'omwani yakwatibwa nga 25 omwezi ogwedde okubyokusadde okumwana we Kasejiri Habert ngebitakulaga katali konfofo ku lunaku olwo naye olukola okutta omwana wange saali mbannange abantu bano okukwatibwa kitiya buluga lwa kitawo omwana Kasejiri yati butamatiza byogerwa nti yatwe mulamula era bo bagamba nti omwana wa Eby’omwana n'ebigendo ebitanamanyika mulalu si ye yatta omwana bano benyenyini betuleese naddala Luyima ye yasaddaaka omwana n'amusonsekamu emiti mu mubiri n'ebitundu bye by'ekyama n'abitwala tusaba batuyambe omulalu ono bamuteekawo ng'ekifaananyi nti omulalu yasaddaaka omwana naye nga Luyima n'abaana abakyala babiri mukyala waffe ne Nakkazi ne mwami Kiboneka bamanye ensaddaakibwa y'omwana waffe ate bagamba nti mu nyumba mwalimu n'omwana omulala kati omwana oyo omulalu wabanga mulalu yali sobote okuleka omwana oli mbu yebise mupulangi nayinga musana wazi n'afuna obudde obusalaasalaomu aboluganda banakoze omuyigo kwabo abagabi b'okwenyigira mu kikula kino watyo kwe kwata abantu bano ebyo tubisanze oyo omu ku mwannyina waabo era wa famire abatebeza gwe tusuubira okuba nti yali mu kikolwa kyennyini era gye tumusanzeyo katale omu ku bakwatiddwa lima Godfrey asangiddwa katale gye bamusanze mu ssabo ntibyawo era ng'ono basanze n'obugoye bwa neyatibwa nga bukozesa mu kusawula mu ssabo lye bamutire omwana enjeru eno naye tugenza okwesiŋŋana nga tugenza okukwata omusajja oyo mu keesi ne tusiŋŋanamu aka akawala akajjudde omusaayi n'obugato bw'omwana ng'ali nabyo oyo yeeyita omusawo muganda Luyima musanze asawula ng'aliko ataddewo obugoye bw'omwana waffe ng'ayaliriddewo bw'akolera ng'abagamba waliwo jjajja ow'emitwalo ebiri waliwo jjajja ow'ebiri ekitundu n'ow'emitwalo esatu ng'abagamba ffe tuli bweru tumulaba era tumuwulira ng'agamba naye jjajja ow'esatu akolerawo abooluganda bano bakira beewunya lwaki engoye z'omwana eyattibwa obuttibwa omulalu kisito kyo bizisangiddwa mu ssabo e katale ate ng'omwana yattirwa buyikwe sanze n'obugoye bw'omwana waffe yennyini ng'ate omwana bamujja ewaffe ne bamuleeta enjeru ate gye twamukwatidde gye twamusanze n'obugoye bw'omwana kiteebeza okuba nino baasaddaaka omwana oyo okubeera nga babanoonya kufuna bugagga kulaakulanya bintu byabwe bano balaze n'ebifaananyi by'omwana agabibwa okubeera nti yatibwa butibwa ono yafumitibwa ekisombolago okutema omukono ssaako okusalwako ebitundu bye by'ekyama kitaawe w'omugenzi Kizito Joseph agamba nti ye asaba bwenkanya musango gwe poliisi mbadde ngisaba abantu bano banywezi byabakwasibwa omukono ogw'ekyuma baleme kuteebwa kuddamu kutwala baana balala abantu abo bafunaane kuba ekikolwa bakikola mu bugenderevu oli gwe bagamba nti nno mulalu ye yatta si mulalu akulira mbega ku poliisi enjeru Juliet Baguma akasiza okwatula kw'abantu bano n'ategeeza nga poliisi bwekyagenda maaso n'okunoonyereza tulina abantu abalala bye tebakutte nga mulimu ne maama w'omwana tukya investigatinga keesi era tujja kumatufune repooti ono ayongedde okubiriza enjuyi zombi mu musango guno okubeera enzikakamo era biwera ebikolwa eby'okutwalira amateeka mu ngalo mutulekere ffe nga abapoliisi tukole emirimu gyaffe kubanga anaatwalira amateeka mu ngalo era nawe ojja kwesanga okwatiddwa ate nawe ng'ovunaanibwa emisango egyonna bwozisa Lubega Ivan yakusakidde gulino ku lwa Bukedde TV.